Ngayogera keri egwanga, President Yoweri Kaguta Museveni yategeeza ng'ensonga y'ebyensula bw'egenda okukolwako mu mwaka gw'ebyensimbi 2016-2017 nti era bannayuganda tebalina kweraliikirira nti gavumenti tebafuddeeko. Ye minisita omubeezi avunaanyizibwa ku mayumba Chris Baryomunsi asoose kulabula abo bonna abazze bazimba amayumba okutali pulaani nti era tebalina kweyibaala olw'ensonga nti bagenda kukolwako ng'amateeka bwe galagira. Walimu abakozi ba gavumenti abalina obuvunaanyizibwa okulaba abantu abatwalira pulaani ne bajja approvinga. Ate tujja kuba tuweereza directive okulaba nti tetujja kukkiriza muntu yenna ateekako ekizimbe ngu pulaani teyise mu ofiisi za gavumenti. Ate tulabe nti n'abakozi baffe tebalya enguzi, tulabe nti bw'oba pulaani ze bagikoleko bulungi. Minisita y'omu attaanyizza ku ngeri gavumenti gy'egenda okulongoosa ebyensula bya bannayuganda nga bakolagana n'ebitongole ebikwasaganya ebyenzimba okulaba nga bannansi bafuna ennyumba ku bbeeyi ensaamusaamu. Bainvesita bangi babadde bazimba ennyumba eziri expensive zigula miliyoni 3, 4, 5 ate abangi tebazisobola. Katwetaaga ba investor abasobola kuteekako ennyumba ezigula wansi miliyoni 3, 4, 5 osange nti abavubuka ngamwe mulina emirimu egyo osobola kugigula n'ogisasulira mpola mpola. Gyenteekateeka gye tulina okulaba nti ne siraamu zizitu mu Kampala ne tawuni endala ez'enjawulo tuzigyemu mpola mpola zivemu. Ku nsonga y'abakozi ba gavumenti naddala abapoliisi okubeera nga basula bubi, Baryomunsi abagumizza nga ku mulundi guno bwe bagenda okuteekebwa ku mwanjo okulaba nti nabo bafuna embeera esanyusa. Kati twagala nti buli munnayuganda abeere ng'asula bulungi. Ng'otunulira nga poliisi engero gye basula, mayumba gaabwe makadde, buyumba butono, osanga nti abapoliisi bashealinga uniports ne barracks zaffe, olaba nti nkadde buyumba butono, kati n'abasawo tebalina ennyumba ezimala mu madwaliro n'abasomesa. N'okulaba nti abakozi baffe mu gavumenti nabo bafune ennyumba nungi. Mu kiseera kino Uganda yeetaaga amayumba 555 buli muntu okufuna wasula, wabula okusinziira ku kunoonyereza omuwendo guno gujja kuba gweyongedde mu mwaka 2022. Kisaakye Joan, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.